Mr. Kavuma, mkube eno jemulava abali ne mkube sawa zini Emotoka nge inomu senyu maguro kumi ne yingirida Esomero ya feyobu labirizi ya kasaka mutusavire tulimu kusomba baana wetu batwala marwaliro enjega egudde wano bamikwano nenge Emotoka yise mbibina bibiri yise mu bloke soka Nega ne mbloke yokubi. Tutu wala hapa na mba fude. Abalabali yoya mba menyesi. So, musabire mbele eri mwano.